Welcome back to the show. Spectra Salon is where we act. Ate dere mbozi ya fe. Edanga bojulira ya chimpo woze ya ba professional. Bakola mviri, bakola njala. Edabo jama, edaba jakugela na bo na we mpola mpola. Bojanga we no sabuka. He left in the morning. Can you imagine? Oh, you get up. He left in the morning. Can you imagine? He left this morning. He didn't even tell me where he was going. I called his phone. His phone is off. Natula kuntebe. Already has the navy zibubi. Aseya kaviri. Akakuwa de. Kwata. Nyama tugene tunabe mu. Wano wendi tonari zao. Eh. Agamba. Okay. Katatete mugenda kuja sinki wano muzitwaleri. Ah, madam, tonali zawali. Rene na katwachite mumpade sapatu ne nkondo. Katite mulanti ndi munkondo. Sapatu ne muleta ne mumuwa. Jackson na jamu ne ngato msajja watu na mwambaza. Na mumalide ko budde ye namu mumekinze comfortable. Musibye mviri omaloze siba okuzitu na mundabira mna kugamba bichi bino. Kayongo kolotia. Nzi. Ndi mu somesa wa mviri ate ndi mukozi na ye customer ye nabwa baze ngolabanga dala alize ali waguru nyo soka gukakane bwolaba nga tosobodde kukakana mulagirire omuntu omula obayita omuntu omula akusingako kuchokola chi okubeera omukakamu amukukakanyize akulageyo nti gundi yajja okusobola okukola ki okukolako obulungi okugeza nyina wano omwana oyo yennyini ow'enjala nze sajja na bakasitoma wano wabula yajjana ngamba kola kwoyo kuba ye ekifo akiruddemu naye nze ke yajjempa omuntu gwe bampadde ate esingako ey'omuntu gwe nnonyeeri ku reception ye oba gwe nnonye ku mulyango kakati bw'olaba omuntu oyo sooka omukakanire omulindeko eddakiika nga ttaano topapiira nnyo ssente kubanga nazo ziyinza okusuba omuntu azze ng'ali hai oba aba yasuze bamuvuma oba yasuze wa najja ng'ayagala mukola abiri sooka okakane omubuuze bulungi akugaane omugambe naye ozze kkola nviri jjukira saayombye naawe yemboze soka jibaita reception saluni tukama saluni bakita reception muwe reception mu receiving yenna obaze bamukubye wabakoze ki mu dressing oba ayina musayi mu dressing kubanga nze manya abantu abajja nga bakambwe bafiriza gwe stylist omukozi yomu ya kuvuma yomu ya yagala okunyirira ate yomu ya agala kuwabire wa mukamawo yomu ya kugoba kumulimu ya ganyo kusasula ati sente zikubula nga toka kanye fuko muto ofne ekinene fuko muto ofne ekinene client oyo bwana akulaba yajjo kugamba ha wabula onkozeeko bulungi nga omusanyusiza ng'omukozeeko obusungu ng'omugyeko sina kumulwanyisa sina kumubuulirira nnyo wabula empisa ya salon. I would like to call upon all the hairdressers to join this program. Kubanga zisitera nnyo kwogera naye leero kenjogeddeko. Mujje mufune that image. Oyina w'ofuukira omuto, oyina w'okulira. Bw'olaba ate ng'oli azze n'amateeka amangi nnyo ate naye mugire y'etteeka. Kyogambye nti okusomako ng'oli mu saluuni, stylist kirungi nze kati nyina n'amateeka. Customer bwe bwajanga aliya mu mateeka abamateeka baba bazibu ajjane bakulyawo awo nga ni mukama awo tategedde bwe bituukaawo atenze mba nagenda wala naye wembanga kuyingiza customer mukwate bulungi bw'aba agambye ky'otasobodde kimugambe obayita munno bw'obeera n'omuntu owookubiri akuyambako oli ne bw'abanga azze nga mukambwe yita munno ti aa gundi jangu mbeere kumpi omukambwe nga tasanyuse ng'obadde omusibye gwe kennyini kikumalamu amaanyi wulira ng'okankana entegetege kubanga akutunuulira bw'ati mukwasa bukwasa mulala oyita akusingako kyenagambyekusingako naye oba bw'oba tomuyinaawo tandeko ebiswahili maze okuteekako ebiswahili otunzeeko maze okutungako otaddeko ayani
omutaddemu amayingo oba obukoze straightenings enviri okutulabwa ati ndabirwa nga gamba kati wali akaviri kayimusa n'okuyimuka kati manya w'okamalira akaviri ako kaba kakulemye mu butuufu oba toyagala kugoba ku mulimu yita munno oba waali omugambe gundi wanaye wano waganye mugambe mpola mpola ne kasitoma omuhandingova ku muntu Meriso ati tasiime nayo omulimu gufa Meriso atawane kigira kiri bwe kiti magezi matuufu olwo bakasitoma nga nawe si bangu si mwana si mukulu I'm sorry Ate simwangu nafa bakole simwangu naye yaze kunyirira restaurant nayo ndo kuzibu oli ndo musavinga yasabye toke noli muletera alisimba mfoko wati araba lichayo cha bulunje naye nafa magana mawoko gawa Ruswata nafuna ko challenge eyo nakola ko client najanga complaining ningamba eno price eno service yabade ya sente west neka togenda kusasula halfway because to wajang buchari so akubera show ngo kinakora ko cyari si kitofu n'ajya kusasura half price uririza first of all nze sayagara yari client wange atenga saga kumuwakanya ate tampanga complain kitegera kati ningora jo n'okusasura half we ni mukora ko engalo nasasura nanga ma unali mukora ko engalo nanga muno kunkota nechi nechigeli nyo chimanyi Esa ene mare angalo nintanga nokute bigere ningwa kama message nintanga kusiga. Omana musige mirundo echo. Esatu. Tunonya kalo za nacho zine za banyanya nkole bafa abanyarwanda nyarwanda bafizi batera nyo kusiga. Nazije yo zona ngabo za unalinzi rina ninzi mutira. Tusigeno jako. At the time yo kusasura. Ni muwabiru. Nagana ujisasura. Ni mugamba madam. Bade nkusaba sasulezo sente. Next time bonobo okomyewo. Nina munange ajja kwandolinga. Sabalanga sente lwansonga emu nali sina muvaako. Anga meno tenyumye jije. Ko kitegeda. Naye nze gamba yali client wange. Echo search mbala. Namubala sente zechi za pedicure. Full pedicure. Naye ni mugamba weyatuka counter kusasa natanga complaining ama client. I'm so sorry to say like this. Next time, sikugabye msalu. Next time, bonoja. Oli muntu mukuru nange ni muntu mukuru. Bonoja next time. Tukola babiri mu section. Bonaja handling. Era client wona oli nkwebaza nnyo. Kinakugamba wakikola. Thank you very much. Yes, challenge mfunye. Naye nga musaluni. Ekikulu. Aba customer bagala nnyo. Perfection. Singo omulaga nti chokola tokisobola ajja kutawanya emirundi mingi naye bw'oba omulazi nti chokola okitegeera ddala ne bw'onookola ekibi tajja kiraba ye n'okola ekibi tajja kiraba kubanga ojja kuba omukutte bulungi okiraba tayinza tuyina obuzibu buno kati osanzeyo asimwe ayingidde yenna yeekulira yaggwayo atudde mu ntebe otandisa omusiba enviiri No musiba. Olumusiba ngajja yakalabirwa muke mu nsawo. Ngatatuna na muyiyo iyo inzo mubonyabonya. Ajja ayina ye iye jatambula na ye mutegeeza bwafaanana. Nakola bwati nakyuka nakugamba bino byokoze tebiri. Anti kakati oyo. Zekambuile kagiongo bino byokoze tebiri. Style yo jijeyo kusawe yo. Mugambi jijeyo kusawe yo jijeyo. Oba DJ yochu sendala bwikibate kisobose DJ yo omuleka gende ekyoko omugambe binemye kayongo na kino kichino twina okwana amazina wede musoka kokanya kuchimugenda kusiba accordingly kumutwe go muntu oyo kati nze kankubwire nze mbadde mu saluni simaina miyaka na miyaka ngenda yo nentula mukona wali nga Nzize kola njala zango ba mviri zange na ye stories zenzija yu. Edabu nzina yu wakanga nkugamba mkunyumize. Nani mulimu. Msaruni omkazi naja. Bayo GW njinaka viri ye yakalese. Hey. Mulimu anti abantu nga yesi mwangu akutegera. Atenga. Mbeba nge waka inabasikari kumi. Yendo uzabazalo uza. Mubala ba unta inabasikari kumi. Oshitegede. Cho. So negative fa engeri ditulimu business eno ya kunyiriza abantu
goja kujango si usefe tukunyirize odeyo kubanga omuntu ajana gamba nze mbadde nkolera wali akuba ekifo kalale okunoli okumugamba price timusamu nagatsia ezo sente zeri omugamba tuwa noze oziwa okitegede nze chenkuga ok fine ziri zeri nazino zawano naye katutegere who is who ogenda kuva wanonga ogamba yes naye afuluma agamba munsedde. But we said no, you took a look like it's a home, Zinga, come you, Tumugamba. You're welcome, Chirichitia. Naga, Mount Colaco, when you are the Mosera, I'm going to set up a free walk in Qualomusans. Who sent over Lina? Munichale, the customer taqua gade. Ganemona, Mukola Kevin Runjibitia, a jacks galata be seeing me. Generally, I'm going again up Murimo Mupia. Never made up a quagga and never talk. You what was simply a monk again? A quagga. I simply a monk. I got what it. Hang. What all the swat a client woman called a conoranga, you know, of course. Nay, now Kuraganga to see me. What about a client winter and your quagga and Gabar Mumbera with you? Umkoze Kovrunja, Kaviriko, Vengeras of Runji. Now Kuraganita see me, Mutima. Nayancha na kumananga manchu support sinadamu na sasuru. Nayancha na kona kuraga ngata simu ruwa komiyo. Nayenora na kuma katabo. Yenowana nowana ganda ngata simu yenayenga sasude atenga komiyo. Aogomunda mpyo. Aomba ankora.